Hello? Hello? Jebale kosebo. Kali Mukwano nawe jebale. Kakati simanyi bankusumbuyemu. Nedda gwe mulimu gwange wankupereza ka message ngo yagala nkukubireko. Nadde nina ensonga ensuzanga sebase. Ate kiki? Mwa mwami wange. Bamuyitani. Mr. Ali. Ali. Mwagala nnyo. Kitegeera. Naye nina mukwano gwange. Simanyi lwaki ndowooza okuba ng'alabika balina enkolagana gye sitegeera bulungi wakati awo. Mukwano gwo ng'ate alina enkolagana ne bbaawo. Yes. Anti basobola kubanga muli ba mukwano. Gwe tolina mikwano gyo? Njirina. Olowooza buli mukwano gw'omuntu asobola okuteebereza nti weebaka nagwo. Tegeeza ki omuntu bw'atuukira okulowooza aba n'ensonga. Kati essimu okebera yaki kyoyagala okuzuula ogiri kizuula. Lwaki okebera essimu y'omusajja? Kubanga bba wange. Bw'aba bbaawo n'essimu nefuuka yiyo. Yes, kubanga singa sigikebedde sandikuweza na message kulaba bino byendaba ndaba ebifaananyi. Nkebera mu received miss call nsanga essimu ya mukwano gwange bwe mukubirako nga bamuninadde entambula nenekanga back freedom se what. Buli kadde alina omusisinkana gy'atambulira. Abayi ekanga luli nga sinnamufumbire. Ng'ayita musisinkana nnyo nga tannajja wange. Kati ne ŋŋamba omanyi okuyomba kuno kulungi n'omala kakasa. Engamba omusajja ono sijja munyegasiba munasya. Ne mukwano gwange sinaddamu mukubire ennaku nga nnya emabega. Ne ngamba kati kakubire nga nkusaba nnyamba ekintu ki. Onkubirire omuwala oyo kubanga bbanga erinnya lyo litegedde. Oba weefuula ki? Kati nze mmanyi bulijjo banyumya ekituufu banyumya ku ki balina bizinensi gye simanyi. Kati yaani amanya? Ani? Omuwala. Yaliima. Kati ate omusajja yaani? Ye Ali. Ate gwe? Nze. Nze Nabatanzi. Ali, Halima ye muwala? Mukwano gwange nno nnyo tujakkamu. Era bw'aba abawo n'okugula olugoye buli olutuuka ng'alunona olumunyumidde ng'alutwala sinyegga kuba kunaye kyali wange. Kale gwona ayagala okwogerako naye? Siyinza butayagala kwogerako naye singa nkakasa nga kyendowooza kye kituufu kitegeeza firimu eba etandika butambi. Oseseka nedda maama. Obanyi tugenda ntubona abaana bakyali baffe nga abawala bali awo balinze tubatuusize. Kati ono n'abalala abali mulabirako bwe balimanya nti n'abalala tebali kiddira abali baba muliraanye. Totiisa oli mulogo. Nga siri mulogo eno firimu naawe ojja kugiwulira. Towuliriza mawulire ebiki bikyezo. Kati gwe nkolera ekyo kirala okindekere. Beerako ku ssimu. Sinzala kuvaako. Hello? Halima. Wanje? Jebale. Kale bami nawe jebaleko. Kale kakati Ali wamulabyeko. Asinamu awakati enkube essimu ye teriiko. Okuba essimu ye teriiko? Ati kakati? Agiggyeko ye mwennyini n'aŋŋamba nkukubire. Agambye toddamu kuba ku ssimu ye. Ate kyolwaki namukoze eki? Ate nze nkugambye kati gwe kimanye bumanya toddayo kuba ku ssimu ye agiggyeko lwa nsonga toddamu gikuba. Nsonga ki? Lwaki sigikuba nsonga ki gimpi nga nso okuba essimu ya Ali? Nze nkubuulidde kubanga mbadde njagala tukikole mu bulungi sitwagala kwekaluubiriza ffe ffenna. Yeggwani akutuma ngaani aŋŋaana atya okuba ku ssimu ye yankutte n'ani? Namukoze ki? Nina kye namukoze? Anti kakati gwe bw'abanga wadde talina gwe yakutte naye gwe manya nti alina ensonga ezize ng'omuntu ate nange zaataŋŋambye saagala ate tuddaawo tukayanire ku ssimu n'abantu batuuke okutegeera nti nange mwemiri gye kyolina okutegeera toddayo kuba ssimu ye. Kati gwe mbuulira akutuma ngaani kiki ennyo kiki gwe mbuulira anti wakazewo okubyogerera ddala kati mbuulira lwakutumidde onkubire nti siddamu kuba ku ssimu ye kitegeeza nti naawe oba obimanyi mbuulira ki? Mukwano. Halima. Nkuwulira. Bw'oba totegeera gwe yigenda mu maaso ng'okuba essimu ye naye bw'oba olinamu akategeera giveeko. Nkubuulire kankubuulire kino gwe n'omusajja wattu oba ani gwe biki oba bikiwa Ali njagikuwa
kubanga nze tewali kyennamukoze era njagikuba mpaka lasi okuzekoye nga yanegambidde naye ozuuka lugamba oli ku kiggwe gwandimbuulira. Anti kakati kyenkugamba mukazi we Nabatanzi yabitegedde. Yabitegedde, yalabye essimu z'omukubira. Mukazi we n'abitegeera n'ali obuwuka. Kati olaba nti essimu ki omukazi yagijjeeko. Kati bwana agizaako essaawa yonna ayinza okuba nga omukazi yakyagirina n'ogikuba omukazi n'agikwata kubanga yategedde nti oli mukwano gwani gwa Nabatanzi. Ano byanyumiza oli yali anyumiza mbu omukazi yategedde n'agikwata n'ajja kasinkankana empale anyumiza mbu omukazi olwonkole ntya. Ati kakati ze nkubuli ati kati gwoliwo kutabula butabuzi maka gaba nno. Niwo kutabula butabuzi maka gaba nange nze nakwana ali. Ate kakati gwe totyamu kwawukana na mukwano gwe muludde naye ebbanga eddene ng'akwazikane twawukana n'abanganda muganda wange ng'onyumiza mukwano muganda wange nazaalibwa naye mwana wa mmange. Ati kakati labayo kati totabula maka kati mujja kweyagala mumpola ng'omukazi tamanyi kubanga ye agambye ajja kukubiranga ku ssimu eya kolobokisi. Atuwuliriza ssebo wenjagalira wenyina okukubira essimu ya ali wemwagalira wenina omufunira kuba olwedde ali yaŋŋamba wenjagalira wemukubya tewali buzibu n'aka kakati ssebo kankubuulye oba oyo nakijangajja wa ali yakutumya yatunulanga eddubu genda omugambe nti akatego kaganye agala kummanyira munneesonyiwe njagikuba mpaka lasi. Nabatanzi wanje yogerako naye wuuyo. Nabatanzi wanje yogerako naye wuuyo. nyabo wabula wekitulawo maama wotete weereregeza ne bamalaya muli bakalu gwe kire ekituliranga eddubu nze tomanyiira era nakitegedde nti gwe mbwaggwe gwagenda nzunzizaako ekimwakyo. Kubuulire buli kyogere ng'okiddamu kubanga lwogenda okumanya lwaki muka ali nkoma wano twala eri Nabatanzi omusajja yakulekawo etambulamu gwe yakizuulamu ze tomanyiire otunulanga eddubu. Kale maama ngenda kikuzuulamu nange nkimanye ekyo teyakusangamu. Yekyegirogeza ng'okererera katino oba obadde olya yaminyo kuno ogenda kulya y'amazzi ali namutwalayo. Nkunze naawe nga tewali yafukidde mu kyenyi lwogenda okumanya. Nkubulye Nabatanzi n'ogwo ogunya ogw'ekisiraani tomanyiire oli wa bisiraani omusajja kyekyabulamu gwe yakituulamu kuba okuva lwewabeera naye nze ndaba bwavu butulumanyo nga simanyi nti yafuna ekibaafu nga gwe gasiya. Kati nkubulye nno obadde otaleeta nogenda naalukalira wange mukwano tuli mu kuzimba ate gwe oli mukazi go.